Sekikubo siwagira Sekikubo naye ate saagala NRM ne ba agenti ba NRM okutusinikirako ebinnyo. Waliwo ab'amagye abeekozeemu akabondo nga bagamba bazze kulwanirira Ssembabule kuba Ssembabule esigadde nnyo emabega biibino ngenda bikubako katono. Olw'emiyaga waliwo munnamagye yaganyuka yeesomye okusugukulula Federo Sekikubo mu kifo kye yakamalamu kati emyaka 24. Brigadier General Emmanuel Rashande yafunvubidde okulesa Sekikubo ekifo kino ng'agamba nti ebbanga lyonna lyamaze mu Paalamenti abadde mu ntalo ezitagwa ne bakulembeze banne. Brigadier General Emmanuel Rashande gye buvuddeko yawummula amagye g'eggwanga oba nga n'asalawo abuteeke mu kukulaakulanya ekitundu ky'Olwemiyaga gy'ava. Okutuukiriza kino yalangirira nga bw'agenda okwesimba ku kifo ky'obubaka bw'ekitundu kino afaafagane n'omubaka Theodore Sekikubo eyakawangala mu Paalamenti eno kati emyaka 24. Rashande agamba nti essaza ly'Olwemiyaga lisigalidde nnyo nga nakaakana abantu bakyagabana amazzi n'ebisolo kyokka nga mpaawo omukulembeze avaayo kwogera ku nsonga nga zino okuggyako okwetaba mu ntalo ezitatadde. Nsooka eno ye district yokka etali mu mazzi. Owulira obulimba? Actually essaza si district kubanga eri amazzi mu masaza gali amalala gye gali. Owulira obulimba? Teri pipe to water. Teri masanyalaze. Owulira obulimba? Agali mu butawuni obunene. Rashande yeegatiddwako munnamagye mulozi ne Kansi Katirima okuperereza abalonzi okumuwa obululu. Okusinga Taruru aka NRM kakwata bendera ekyakabiri. Ekizibu kya Uganda Museveni siri wano kukubira Sekikubo campaign no. Naye njagala okuggyawo obulimba bw'abantu abo. Bagambye mu Uganda mwonna Lwemiyaga yeri emabega abalala bonna bali bulungi balina amazzi balina biki. Lwemiyaga ne Lyantonda ali Lwemiyaga. Lyantonda ali Lwemiyaga. Babikkirira ku kiri ekituufu ne bajja ne batulimba okuyisaawo ebyabwe. Labayo lino eggulire. Byali lya nnaku za mwezi twalireeta 28 Novemba. Kitegeeza ddyo lyali lya 27 Novemba ku NTV lirino. Obweraliikirivu mu bakyala abazaalira ku ddwaliro lya Mpumudde erya gavumenti nga lino lya Health Center 3 oluvannyuma lw'abakulira ebyobulamu mu kitundu kino okulemererwa okuliteekamu amazzi ekikalo abakyala bano bwe batuuka okuzaala era abasawo beesanze mu mbeera nga balina kusooka kutuma abakyala abeeteekerateekera okuzaala bagende beekimire amazzi nga tebannaba kuyingira mu busenge bwe bazaalira. Kyokka amazzi gano abakyala bano bwe bagakima kidiba kyennyini ekiwedde emirimu nga n'abalunzi ku kyalo we banyweseza ensolo zaabwe. Neyo nayo Sekikubo yafugayo. Eggombolola y'Empumudde y'emu ku ggombolola omusanvu ezikola Lyantonda ng'eneesuza abantu 1,824 okuva mu miruka 5 n'ebyalo 61. Bano bonna obujjanjabi babukima ku ddwaliro ly'Empumudde Health Center 3 ng'asukka wano aba atuuse kugenda ku ddwaliro ekkulu ery'Eryantonde. Singa akozesezza boodabooda aba yeetaaga emitwalo egitakka wansi wa mitwalo 2. Newankubadde eddwaliro lino ly'Empumudde Health Center 3 liwangaddewo kati emyaka 3 ebizimbe likyalina byakwekwasizaako. Abasawo baakuwamma kyokka nga bba abalwadde abalyeyunira buli kaseera beeyongera. Nga newankubadde eddwaliro lino lizaalisa abakyala batakka wansi wa 7 buli lunaku teririna mazzi ekituleetedde okwebuuza engeri abasawo gye bakwatamu ensonga eno. Bavaamu omusaayi nabyo kitwetaaga okuyonja ekitundu ekyo. So kati oba tomanyi mukyala ajja ssaawa mmeka kati amazzi bwe gatabeerawo nga toyonjezza bulungi kifo ekyo kitegeeza mugenda okutandika okubeera ekifo ekisaasaanya obulwadde. Abakyala bajja ssaawa 10 ez'ekiro najja 8 fewane ewaffe Empumudde abakyala be batukimira amazzi. Abakyala abakazaala betusanze ku ddwaliro lino otugambye Lwemiyaga Sekikubo agizingamizza neyo Lwemiyaga ne bw'aba ali bubi alina okujja n'ekidomola ky'amazzi aganaamuyonja ng'amaze okuzaala. Laba ebidomola birina ansirapusi biddugala. Ogenda mu senta ofune omuntu anakutumira ekidomola ky'amazzi okigule sente. N'oyo Lwemiyaga Mbu
senga ate amala nakkirizibwa okuzaala nga tagalina, okusibulwa asooka kugaleeta ne bw'aba akyali mugonvu. Bw'obanga toleese ekidomola ky'amazzi tebajja kusiibula teeka okuleeta ekidomola ky'amazzi. Omukazi atalina mazzi ng'azadde kibeerawo kizibu. Ebintu obwedda tulowooza nti by'amannyo weenu ku kidiba gye batulagiridde nti amazzi gye gakimibwa. Tusanzeyo Viola Nambirige nga naye akimye mazzi ga ddwaliro. Ono abadde alabika ng'aweddeyo wabula ng'alaga ekyokukola talina, era bw'ati ekidomola kikubye ku mutwe n'atandika okulutindigga. Mu kkubo tuzze tusanga abantu abalala be tutegedde nti nabo baliko abakyala abali embuto be bali mu kukimirako nga baaluganda okusinga. Abatuuze bagamba nti nabo embeera yabasobera dda, bulijjo balaba abakyala nga beetisse ebidomola ku mutwe kyokka nga bazito. naye bw'otuukayo n'osanga ng'ate wabula omusajja atugambye nti ekizibu kya Ssekikubo n'oyo olw'emiyaga bwe batyo bwe batulimba neeyo naye wakiikirirwa wa Nuupu. Eno batugamba ekizibu twalonda bubi Nuupu, simanyi Nuupu eziŋŋamiza ebintu kati bituuse ku Ssekikubo owaabwe kati ate mbu Ssekikubo kyekizibu. No, Museveni kyekizibu ky'eggwanga Uganda. Gwe lwesande simanyi, lwasande simanyi, Kayiterima simanyi Katirima, ogenda kukola ki? mu mirimu gya MP mulimu okuzimba okuleeta amazzi. Gwogenda gajjawa oyina ennyanja kita nyoko gundi nyoko yazaala Wamala oba Sezibwa. Mulekerawo okulimbalimba abantu ebyo bipolitics by'ekisiru ebyo bye mwatugamba ng'ebyo. Mutugamba Emitiyana, ekizibu ky'Emitiyana balonda bubi, balonda Zaake. Fene tugumire ekizibu kyaffe naffe tukimanyi nti Zaake kizibu. Kakati ye Ssekikubo wa NRM mu myaka 24 ye kiki ekimulemesezza? Kati tukkirize eyo Ssekikubo gye problemu ate erya ntonde. Bukyanga wabaawo wafugibwa ba NRM. Lwaki abantu ogambye mbwene yokkerwa emiyaga gye banywa amazzi n'ensolo okakasa? Kati ate sooka olindeko tugendeko eno ewalala kubanga likodi zibeerawo wano akayivu ejjudde. Lino eggulire twalikola nga 3 kitegeeza lyaliwo nga 29 Desemba, ffenne tulikola nga 3 Desemba. Liirino liwulire bulungi. Bakozesanga kino kivudde ku kazambi akulukuta okuva mu Kabuyonjo kyokka naggwera mu Nayikondo. Bano bagamba nti boolekedde okukwatibwa endwadde enkambwe era basabye bekikwatako okubadduukirira. Abatuuze ku byalo 3 okuli Kisenyi, ku Bunyonyi n'ebirala boolekedde endwadde eziva ku bukyafu oluvannyuma lw'amazzi ga Nayikondo ge babadde bakozesa okukulukutiramu kazambi ava mu Kabuyonjo eziriraanyeewo nga boolekedde okukwatibwa endwadde enkambwe. Oyo Sembabule. Oyo Sembabule. Okusinziira ku ssentebe wa Kisenyi 1 Damba Mukalazi, bamaze ekiseera kinene nga balina Nayikondo kwe bakima amazzi emu yokka okuva mu mwaka gwa 1997 kyokka eky'ennaku mukadde kano tebakyalina we basena mazzi. Eyo Sembabule. Akazambi akulukutira mu mazzi. Embeera bwe yagaana twakyusa oluzzi okubanga tugasindika. Nedda n'oyo naye Sembabule gwe kisajja gwe Kinyarwanda gwe mbuno brigade ya Lwesanda yima oli kalibwengo. Era bwe batuusako konkonyeeyo n'oyo Sembabule wabula ategeezezza ng'oluvannyuma lw'okufuna okwemulugunya banywa sowegi ku lw'akazambi ono beekubira enduulu ewabakulira ebyobulamu e Mubende kyokka tewali kyakoleddwa. N'oyo Sembabule ekizibu kya Uganda Museveni toddamu kutumanyira gwe ka brigade mbo brigade ya Muki. Waka lya brigade kansembyeyo lino eggulire tugende mu kigambo. Ku nkulungo y'oluguudo olwasezibwa okulira na wooteeri ya Sheraton mu Kampala nga 23 Desemba omwaka ogwedde, bagamba nti ensonga bazitwala mu kooti bafune obwenkanya
bano bagamba nti bukyanga muntu waabwe attibwa poliisi ezze ebasuubiza okukwata omusirikale eyamutta kyokka na kaakano mpaawo mawulire ga ssanyu ge baali bafunye. Poliisi etubuulidde nti bingi ku biwandiiko omusirikale ono bye yakozesa ng'ayingira poliisi byali byakujingirira kale nga si kyangu kyakumuzuula. Katubirabe. Ennaku z'omwezi 23 Desemba omwaka oguwedde 2024 Julius Sekamwa eyali omutuuze w'e Luzira yakuba essasi eryamuttirawo ku masanganzo oluguudo ekintu erugatira ku Ssezibwa. Ennaku z'omwezi 23 Desemba omwaka oguwedde 2024 Julius Sekamwa eyali omutuuze w'e Luzira yakuba essasi eryamuttirawo ku masanganzo oluguudo ekintu erugatira ku Ssezibwa okuliraana Sheraton Hotel okakana ng'afiiriddewo. Ono yattibwa omusirikale wa poliisi Charles Bahati bwe yali mu mmotoka ennetisi y'emigugu ekika kya Toyota Hiace ng'amulanga butaviira akabangali ya poliisi mu kaseera ak'omugwetteko gw'ebidduka. Kati oluvannyuma lw'emyezi 3 okuva Sekamwa lwe yattibwa, ab'enganda z'omugenzi bagamba nti bakyali mu kusoberwa tebafunanga buyambi bonna okuva eri poliisi newankubadde basisinkanye poliisi enfunda eziwerako nga bwetaaga obwenkanya ku muntu waabwe yattibwa. Bwe tugenda mu ofiisi zaabwe batugamba bakyanoonya Mutemu nga bakyamunoonya badde nsaba nga nnamwandu basooke batuwa obuyambi. Twasaako poliisi mu January komisona omu akulira poliisi n'omuntu wa bulijjo ne twogerako naye nga bwe twasisigala kyatugamba kimu tebakyanoonyereza bakyanoonya Mutemu. Maureen Natugonza nga ye nnamwandu atugambye nti ayita mu kusoomooza naddala okulabirira abaana abana omugenzi be yamulekera. Twabatwalayo ng'embeera egaanye bali wa nazaala wange. Omugenzi alekawo abaana abato ba myaka 3-2 byali alabirirya ddala direct alabirira bulungi kuwabulira biki n'omwana omu yamala P7 esaawa zino ali mu kyalo taladdayo ku ssomero. Agamba nti ne buli kati tebafunanga bwenkanya bwonna ku kuttibwa kw'omuntu waabwe. Omuntu bw'aliba takwatiddwa bano ngaffe abaafirwa omuntu waffe tetugenda kufuna bwenkanya. Obuzibu bwonna buli ku muntu oli kumala kukwatibwa oba tewaliwo bukakafu bulaga nti yatta omuntu. Okusinza ku b'enganda poliisi yabakwasizzaako mu byakuziika byokka wabula ng'okuva olwo bawa obuyambi bwonna bwe baali bafunye. Obuyambi bwe nafunako bwokka ng'omwami wange yakafa bwali bwa $5,000,000 nga njogera ntya Katonda tewali ssente n'emu gye nali nfunye okuva ku poliisi. Yatuwa obukadde 5 ne kira 10 erakawunga ne kira 5 z'ebijanjaalo okuyambako mu kuziika. Yawe okko obuyambi twakoma ne poliisi bwebanga yatuwa obuyambi obwo bwa $5,000,000 awo twakoma nakyo tukitegeere nti kati awo twakoma tukiveeko ba mama w'omugenzi alime kubeera ng'asubirayo obuyambi. Bagamba nti kati kye basigazza kwe kuddukira mu mbuga ez'amateeka beekubira enduulu kubanga bakizudde nga poliisi terina bwetaavu bwonna bwakunoonya musirikale waayo eyatta omuntu waabwe. Webiremererwa ne poliisi kye tuzzaako twagala tugende mu kkooti tusuubinge ekitongole kya poliisi tusobole okufuna obwenkanya ku mugenzi bawange Sekamwa Julius. Kubira omulanga ebitongole byonna ebiwannakyewa human rights abannamateeka baffe abali ku ddembe ly'obuntu tuveeyo nnyo okubeera nga abantu bano tubayambako kubanga olwaleero kiri ku mukyalo ono naye olulala kiyinza okubeera ku ggwe. Poliisi etegeezezza nga bekyasanze okusomoza omusirikale mu Charles Bahati eyatta Sekamwa kubanga bingi ku biwandiiko byeyambisa ng'ayingira poliisi byali bijingirire. Owulira yenkweka amasimu gagamanyikiddwa yagajjako n'ebiwandiiko bye yakozesa yabikyusa. So tugezaako okunoonyereza okulaba nti tumufuna. Omusirikale bwe yayingira poliisi ebiwandiiko bye yawaayo byonna tubitaganjudde tebiri information eyo ate tekwatagana na waabwe gye twagenda kubanga twatuuka n'ewaabwe naye teyaliiyo. Anatoli Muleterwa aye mukwanaganya wa poliisi n'omuntu wa bulijjo atugambye nti bakyagenda mu maaso n'okunoonyeza ku nsonga za Bahati. Famire eyo y'emu kuzansaba nga bwe ndeeta fayiro z'abantu bangi okunoonyereza ku nsonga z'omusajja oyo up to now nkyazinoonyerezaako. Omanyi poliisi eyo erimu emisege mingi, poliisi eyo eyina poliisi nzibu. Fayiro eyo senga nali nginoonya mu UPDF senga nagifuna dda. Ne bwe yandibadde mu nkambi ki ne bwe yandibadde mu department ki nandibadde ngifunye.
naye poliisi bantu babi bulijjo mbabagamba babi. Noonyeza fayiro eyo buli awasoboka, Enaggulu, Ensambya, Ekabalaga, buli wonna wasobola wensobola okutuuka. Noonyeza ekibuli, noonyeza ekikwatagana ku fayiro eyo sinnakigwamu. Naye wulira, muleeterwa ne poliisi bwemuvayo ne mugamba nti omusajja oyo temumulaba. Emmundu gye yakubisa omuntu ono yagenda naye akyagirina. Mugirina yagiteekawo atya, yagibaddiza atya? Kubanga nze nakola ku poliisi ngimanyi, bw'ofuluma n'emmundu bw'ogiyingiza ogizzaayo ne bw'ofuluma naye eddakiika 5 n'okomawo, basooka osooka ne amula n'ani abaaliko inicharge abeerawo, musooka kugikebera. Jjukira tuli mu biseera ebya social media nga amawulire gateeka okuba nga gaamusooka ku poliisi nti akubye abantu amasasi. Yakomyawo atya emmundu ku poliisi ye n'adduka. Emmundu ogiyingiza mu poliisi ogikwata bagikkirize, musooka gwe wennyini eyagituta osooka kubala masasi. Ojjako magazine n'okookinga bulungi n'ojjayo eriri mu kyemba ne mutandikira ku eri okubala, kubanga obeera wawandiise mu esiduwali nti nze Asiimwe Wire ntutte emmundu namba bweti, amasasi bwe gati, ku ssaawa bwe ziti n'eddakiika bwe ziti. Ngikomezaawo ssaawa bwe ziti n'eddakiika bwe ziti, amasasi bwe gati, amula maani amula gundi n'asayininga n'alyoka akkiriza emmundu eyo okuddayo. Process eyo mwagikola mutya ate n'abaddukako atya? Bwe yaleeta amasasi nga tegawera, bw'oleeta amasasi nga tegawera tovaawo paka ng'omaze okuwa accountability y'amasasi ago. Bw'oba olina essasi ly'okubye ekyosooka okunnyonnyola, osooka kikolera statement. Nze Asiimwe Wire mbadde ngenza okukwata Mr. Gundi n'akola bw'ati, nkubye amasasi 6 olw'ensonga bw'eti. Era tovaawo paka nga bekikwatako bonna bwe muba muli ku post erina okuripootinga ku station n'ennyonnyola, bwe mumala oginnyonnyola station n'egenda nayo n'etwala message ku division, OC division oba DPC n'akola decision n'agamba kibadde kituufu okubaga amasasi, it's okay mumutagende. Oba n'osulawo nga bwe bakola ku ekyo ne bakutenkeera, yabaddukako atya? Kuba mmwe mujja kulowooza nti tetubimanyi. Tubimanyi. Bwe mugamba nti yabawa information enfu ne mumuyingiza mu poliisi ebbanga lyonna lye yakola nammwe nga information enfu, nze mbuuza ali omu yekka eyakabawa information enfu? Bulagajjavu kika ki obwo obubeera n'omuntu ne mubeera n'omuntu nga muntu yabawa information enfu ali omu? Kati mummwe mulimu bameka ababawa information enfu, era tugenda kukigumikiriza paka ddi? Ye omuntu gwe mutannaba kukwata mwategeera mutya nti nno information gye yabawa nfu? Yabagambye nti eyo nfu teyabawa ennamu. Ennamu yaani? Eyo bw'omba nga munoonya ono nga si ye babagambye yaani, mumwogere amanya, mute ekifaananyi kye mukiteeke ku social media, mugende ku mikutu gyammwe egya poliisi mumututereyo nti yono ffe tujja olaba tusobola okwambulako omuntu akakookolo. Ab'obukookolo bwe twabambudde obukookolo mukyabalabako, mumututereyo ekifaananyi nti yono gundi abantu bakugambe nti oyo Asiimwe Wire mutabani wa Katongole nasoma naye, bakugambe nti ye oyo si ye gundi, nti oyo si ye Dennis, nti oyo ya Asiimwe Wire, kubanga ffe tubeera nabo tubamanyi. Poliisi mwekoze ebikolobero, naye mbabuulire mubikoze obudde bugenze, mujja bisasulira. Toyina bw'oŋŋamba bwe muba mwakizudde nti ge yabawa ge mafu, kati mutubuulire amatuufu. Kubanga okuzuula nti zino ssente kicupuli, ennamu oba ozimanyi, oba osoose kutegeera nnamu n'omanya ekicupuli. Details ez'ekicupuli entuufu yaani? Ye kati poliisi tubeesige tutya nga muli banafu nnyo abasobola okubeera n'omuntu n'abawa details enfu, n'akola nammwe ne mumuwa emmundu, n'akola nammwe omwaka n'ogwokubiri
ne mukwata ebyo information enfu ne mugiteeka mu banka ne mugiteeka ku perugundi naye poliisi mulina amagezi mu mutwe ddala mukakasanga mukyasobola omulembe guno then gavumenti eveeko kitegeeza DPC IGP musiru ne gwe yaddira mu bigere musiru ne gwe yaddira mu bigere musiru kati muli basiru okuvira ddala ku Katumba Wamala ne mujja ku Kayihura ne mujja ku Okosa Ochola ne mujja ku Kana akatunula gundi ng'omulambo gw'Obote. Mubeera mutya n'abantu ne babawa details enfu bye mwazo okukwata kompyuta z'omusajja ne era zaatulaze nti temulina magezi then muli mu mulembe wabula mutwesibyeko temusobola tekinologi wa mulembe guno muri registeringa mutya kifeesi ng'abawadde information infu kyemugamba ne feesi yabalimba yateekayo ya muganda we mutuwe feesi ye bwefaanana ffe tumubabulire nti wuuno wano mugende ku mikutu gyammwe mututereyo ekifaananyi ky'omuntu oyo eyatta omuntu mukiteekeyo mumulina mumukwese era mumukozesa mwali mu saturation mwali akola bwe muba si mmwe bwe muba nga temuli naye mutuwe ekifaananyi kyemugamba ne feesi yateekayo ndala omutwe sigugwe ebyo mu birimba abatabimanyi nze naweereza mu poliisi okuva ku poliisi y'Odomero ye yanjigiriza poliisi ey'Odomero ey'Akatumba Wamala yali tennabaggwa ddalu nga mwendi ey'Akayihura nengiweerezaako naye givaamu luvannyuma byonna mbimanyi mmwe tewali kye mujja kutulimba wano n'obudde bugenze katugende mu kigambo kyekirala nnene kibaddeyo ekirala kyembadde njagala okuyogerako naye obudde bugenze kya obunnanfuusi bwa NRM naye mu obunnanfuusi obwo mmwe basajja mmwe